NOE Extreme Media UJ. Subscribe for all updates. Ekitulese wano olwaleero tubadde tuzze okufuna ensalawo ya kkooti okusaba wa Pulezidenti wa Uganda Law Society Isaac Kimaze Ssemakadde. Ensonga zino ezivunaanibwa Pulezidenti zatandikira mu kkooti eya Buganda Road nga waliwo abaawaaba omusongo bannamateeka babiri ku lwabwe nga teguvudde mu gavumenti nga bwe kitera okuba. Ne bawaaba nga bagamba ebigambo Pulezidenti byakozesa ku function emu bivoola ekitiibwa ky'omukyala oba ekyabakyala. Ne bateekayo okwemulugunya okwo ne basaba kkooti ekkirize nti alina omusango asobole okujja yeewozeeko. Kkooti ya Buganda Road yakkiriziganya nabo negamba Pulezidenti alina okujja yeewozeeko. Kkooti negenda mu maaso nemuweereza empapula ezimuyita okujja okwewozaako, ate era negenda mu maaso neteekawo ekiwandiiko ekiragira okumukwata singa aba tazze mwonna waali. Pulezidenti n'agenda neyekubira enduulu mu kkooti enkulu oba high court ng'agamba nti enkwata kkooti ento gye yakwatamu ensonga ezo teyali ntuufu mu mateeka, era nga yeemulugunya kkooti enkulu esobole okutunuulira fayiro eyo yeekeeneenya ekole n'okusalawo oba omulamuzi wa kkooti ento kye yakola kyali kituufu oba kikyamu. Era n'ateekamu okusaba okulala nti ng'ekyo kkooti tennakikola esooka eyimirize ebiragiro ebikolebwa omulamuzi wa kkooti ento okutuusa okwemulugunya kuli okukulu nga kusaliddwawo. Ekyo kye kituzeeko olwaleero, era kkooti ensala ekituwadde, era ensala kkooti ekkiriziganyizza n'eyeemulugunya Pulezidenti Isaac Ssemakadde n'egamba nti bwetunuulidde ensonga zonna eraba nga okwemulugunya kwe kulimu eggumba, era nekkiriza nti tesobola kuleka biragiro bya kkooti nto kugenda mu maaso okwemulugunya kwe tennabakola ki kuuli. Nesalawo negamba ebiragiro bya kkooti ento byonna ebiyimiriza okutuuka ensala mu kwemulugunya okukulu nga kuvuddewo. Kitegeeza ki? Nti olwa Pulezidenti Ssemakadde takyasobola kukwatibwa ku kiwandiiko ekyo ekyaweebwa kkooti ki ento kiyimiriziddwa. Ate ne kkooti mu nsala yayo egenze mu maaso neeragira omulamuzi wa kkooti ento obutaddamu kubaako kyakola mu musango okutuusa nga kkooti eno ekoze eki emaliriza okwemulugunya okwateekebwayo okukulu kwe tuyise revision. N'olwekyo kitegeeza nti Radical New Bar oba kino ekisinde ekiriwo ekikulembera Pulezidenti Isaac Ssemakadde ekyabalooya kirwanirira ensonga ezikwata ne eddembe lya munnamateeka, okwogera, okwemulugunya n'okwogera ensonga enkyamu zonna ezikolebwa abali mu buyinza oba bakitongole ekiramuzi oba kitongole ki awatali kubeekwekera okubategeeza ekibakwatako n'okutereza engeri gye bakolamu ensonga zaabwe. N'olwekyo kkooti okugamba nti ensonga ze zirimu eggumba kiraga nti kkooti ekkiririza mu enkola ey'eddembe ly'obwannamateeka, era byemu ku biruubirira era kisinde kino ekiyitibwa Radical New Bar mu mwaka 2006 okubeera nga eddembe ly'abannamateeka lituukirizibwa fule. Ate ekyo tekigenda kulinda 2006, kitandika leero, kyatandise eggulo, so kino okugenda muki mu maaso. N'olwekyo ensonga zino tukyagenda nazo mu maaso, ate era kyongera okutulaga nti wakyaliwo abalamuzi abasobola okuyimirira ku bigere byabwe ne bakola ensalawo nga teri abanyigiriza, teri abatiisatiisizza, ne bateekawo obwenkanya. Ffenna kye tulwanirira kusimba kino. Kino kitegeeza tugambe nti ssaawa zino Pulezidenti wa ELS ali free okutambula bonna, kiti ekibaluwa kivuddewo omusango guno, ekibikwata ku musango guno ali free okuleka nga omuvunaanidde emisango miki mirala nga gyofunye ebiragiro, naye ku guno ogutuleese ali free olwaleero. Today we came to receive the ruling in an application for stay of execution filed by the Uganda Law Society President Isaac K. Ssemakadde. It has taken time for court to deliver its ruling. Actually, initially we thought the ruling would be delivered on ECMIS, which is the judiciary online platform for filing cases. That explains why we are not dressed in suits. However, we were informed that the ruling would be delivered physically, and we appeared in court today, and we prayed that court sees us, and indeed court allows to see and hear us. We have mixed feelings about this ruling. We are very happy, extremely happy, but we are also extremely sad. If you may recall, we asked the trial court at Uganda Road
stay criminal proceedings until the High Court investigates the matter. It should not take a High Court judge to make a decision that stay criminal proceedings until I hear their complaints regarding how you are handling the case. That is the sad bit. We apologize to Ugandans that we've taken up your time and space on this application. It should not have been the High Court judge to make this decision. It should have been a simple decision to make, as the case we put it in the lower court. I can only imagine how much time the judge has spent and how many cases he has had to set aside to write 40 pages only to state that Uganda Road Court, stop what you're doing until I hear what President Isaac Semakadde has to say. I can only imagine how many bail applications have had to be stayed for the judge to write 40 pages on just staying criminal proceedings against President Isaac Semakadde. I can only imagine how many Ugandans have had to suffer when the judge has had to sit down to write 40 pages and not hear their cases, not to hear evidence. We have victims of crimes that have suffered and endured the delays. We've had accused persons who have had to go back and wait for their cases to be heard. I pray and hope that it should not happen again, that whenever a High Court is investigating and supervising the way magistrates are doing their work, they should extend the courtesy to just stay whatever they're doing so that the High Court makes the investigations. That is on the sad note. But we're also extremely happy that the judge has examined the issues and boldly made a statement that Mr. Isaac Semakadde, the president of the Uganda Society, raises very important issues, and that the balance of convenience, his right to personal liberty, outweighs the right of another Ugandan to complain on behalf of someone else who has never come to court to complain. And court has been pleased and bold enough to stay the criminal proceedings at Uganda Road Court. Whereas we apologize to Ugandans for the time it has taken for court to do this, and the resources. A High Court judge is a very busy judge, extremely busy. He handles serious cases, capital offenses that attract a death penalty. He should be involved in serious cases, not hearing applications for stay. Wait to hear an arrest warrant until the High Court determines whether what you're doing is right or wrong. That should be a simple thing. It shouldn't require a High Court judge. But unfortunately, it has taken up resources and time. Eventually, our arguments have been upheld at a higher level. Now President Isaac Semakadde has set a precedent on what should happen whenever a lower court, a trial court, a magistrate is handling a case when there is a revision application. Semakadde Isaac, the president of the Uganda Society's senior counsel, has now settled the law. He has settled the law. Wherever he is, the law in Uganda has been set. The court has given us timelines for filing submissions to argue now the main application on the proceedings before the lower court, determining whether they were lawful, legal, correct, and all issues involved. So we are supposed to file our submissions on the 23rd of April 2025. Mr. Joshua Byamazima and Tony Tumukunde will file their submissions by the 2nd of May 2025, and we'll file our final submissions on the 7th of May 2025. Again, the ruling will be on notice. Uganda Council. Leero tubadde tusuubira nti nno ensalawo ya kooti oba kooti ento eya Buganda Road eyimirize ebyekola oba nedda. Tubadde tusuubira nti binaabeera ku mutimbagano nga bayita ku nkola ya ECMES, dirisha bye yateekawo, naye batugambye
nti tugenda kubeera mu kooti live. Ensonga lwaki tubadde twambadde nga tuli mu masuuti aga bulijjo, nga tuli mu t-shirt, tuyimirira wamu ne client waffe President Isaac Ssemakadde. Tuli basanyufu ate tuli banakuwavu nnyo ebigenze maaso leero. Tuli banyiikaavu nti kibadde kyetaagisa omulamuzi owa kkooti enkulu okutuula awandiike pages 40 okusalawo ensonga oba kkooti ento esooka erindeko paka nga kkooti enkulu emaze okutunula mu nsonga za Isaac Ssemakadde oba nedda. Twali mu kkooti ento twakitegeeza nti tekyetaagisa mulamuzi wa kkooti enkulu wa decision eyo. Lwaki? Kimala obudde bungi ate bannayuganda abalala tubajjako omukisa okuliza emisango gyabwe. Omulamuzi wa kkooti enkulu mulamuzi abeera bize nnyo, alina wuliriza misango gya butemu butujju, sikuwuliriza nsonga za ono yavumye empulira bubi, size ensonga zalina okukola ki okuwuliriza. Tekyetaagisa kutwala budde bwa bannayuganda omulamuzi okusala buki ensonga eyo. So tuli bannakuwavu nnyo, twetondera nnyo bannayuganda betukosezza okutwala obudde bwabwe ku mulamuzi n'atuula wansi n'akola research n'asoma bye twawandiika ng'alina okugamba ekintu kimu nti kkooti ento mulindeeko paka nga mmaze okutunula mu nsonga zino, awo nja kubagamba ekyokuddako. Tujjukire nti nno twajja mu kkooti enkulu nga tugamba nti bye baali bakola mu kkooti ento byali bikyamu. Ne tusaba kkooti ento nti yimiriza paka nga kkooti enkulu ekoze eki esazeewo ekunnyonnyole oba byokola bikyamu oba bituufu. Kkooti ento bwe yagaana ne tujja mu kkooti ki kkooti enkulu. Era tuli basanyufu nnyo nti kale kkooti esazeewo nti twali batuufu obwedda nti President Isaac Ssemakadde ensonga ze mu kkooti ento ziyimirire paka nga kkooti ekoze eki etunudde mu nsonga zino neraba oba bye bakola mu bituufu oba nedda. Era twagala nnyo okwebaza omulamuzi akoze ekikolwa eky'obuzira n'obuvumu okuyimirira n'agamba nedda, ensonga zino zirimu eggumba, okukwatibwa kwa President Isaac Ssemakadde, ebyokumuwozesa, ebyokumuyitaayita ku nsonga y'okuvuma omuntu ataze mu kkooti kuloopa nti bamuvumye, bijja biyimirira paka nga ntunudde mu nsonga zino. So tumwebaza nti nno ekikolwa kya buvumu kyakoze, era President Isaac Ssemakadde era ataddewo etteeka eppya ku nsonga z'okuba nti nno obeera nga wemulugunyiza mu kkooti ento oze mu kkooti enkulu, kkooti ento erina okugenda maaso n'omusango oba erina okulinda bakama baayo kye banaagigamba. Ekyo President Ssemakadde akitaddewo, akibawadde bannayuganda ng'ekirabo, era aŋŋambye obubaka buno yeetondera nnyo abasibe abali mu makomera, yeetondera nnyo abantu abakoseddwa ebikolwa ebyekikolobero abatwaliddwako obudde bwabwe babadde balina okubeera mu maaso g'omulamuzi. Omulamuzi afokasinga okulitamininga ensonga entono ennyo eno ey'okuba nti nno ye President Isaac Ssemakadde balina okumuwozesa nga kkooti ekyawuliriza okwemulugunya kwe oba birina okuyimirira. Era abeetondedde nnyo n'abagamba mukifune emitima gyammwe mumusonyiwe eri abasibe abali mu makomera ne ba victims abatuusiddwako obukolobero olw'obudde bwabatutteko obutwaliddwako omusango gwe, kkooti okuwandiika emiko 40 ku kasonga katono nti oba kkooti eyimirize, kkooti ento eyimirire paka kkooti enkulu ng'emaze okulaba ensonga ze tuwaddeyo oba nedda. Era tusaba nti nno mumusonyiwe, mumusonyire ddala. Ndowooza ensala eno eya kkooti enkulu etaddewo essuula empya. Kkooti za wansi bulijjo zigambwa lunye nti singa mba neekubidde enduulu mu kkooti enkulu, gwe olina obuvunaanyizibwa okuyimiriza ebikolwa byonna bye mba mpakanyiza oba ebiba bintutte mu kkooti enkulu. Kkooti eno leero etulaze nti mu butuufu kkooti ya wansi yalina okuyimiriza ebintu bye yali etaddeko essira ebyali birubiriddwamu okukwata Supreme Leader w'ekisinde kya R&B, era nga kino kirabika kigenda kukyusa
entaputa n'endaba y'enfuga ey'amateeka omukulembeze waffe w'okuntiko Kimaze Isaac Ssemakadde jazze alwanirira, naye era twongera okuwa bannansi ne baloya bonna essuubi nti wano we tukutte bw'eba njovu tutandise ogituuka mu kiwato, era essaawa yonna amasanga tunaatera okugatuukirira tubeere nga tumegguza ekintu kigwe wansi, bannansi babaage balye basanyuke, kubanga ababadde basojja Senior Council Supreme Leader Mwami Isaac Kimaze Ssemakadde amatu gababadde waggulu nnyo, naye gatandise okuba nga gateekwa mu kifo we galina okuba. Ate balooya tubagamba nti bwe mukutte munyweze. Abasajja mubalabye bwe bafulumye kooti kyannaku nti bannamateeka abatalwanirira nfuga y'amateeka. Tumanyi tetusuubira nti essaawa entuufu kooti ejja kutuddiza eddembe lyaffe okunyiiza okusojja ku luwonzi abo abali mu bifo eby'enkizo nga tulina kye twetaaga bakole eri bannansi. So ekyo Ssemakadde kyalwanirira.